Mukama faibaziwe mukwano gwange, mama wange, tata wange. Njagala akubuzaako Julie Deborah Kisakye. Njagala otwalumanga omwaganya guno okwebaza webale kumpagira okuva 2007 okutuuka olwaleero. Era ne nebaza Katonda wamu n'Omwoyo Omutukuvu ebbanga ddene nga nnyimbye ennyimba nezikoma ku bulamu bwo. Njagala okukikwebaliza okunsapootinga. Erera ekintuziza mu kamera eza TV ez'enjawulo nsonga ya concert. Nsonga ya concert ku lw'omukaaga luno nga 2/6. Tugenda kubeera ku House of Rest oba Fidodido. Mbadde nkusaba ojje ompagire, ojje onsapootingeko. Ne Mukama agenda kuwa omukisa. Tugenda kuyingirira 3,000, abasookerwako 5,000, abaddako 10,000. Waliwo n'abanjagala ak'ensuso 2,000,000, etebo etulako abantu 10. Mwaniriza jangu. Ensonga lwaki nkoze konsati eno, natandika n'obuweereza buli ku Busabala Road. Ekkanisa eyitibwa Prayer Healing Tabernacle International Ministries. Twakuba mabuloka mu COVID ne tuzimbako kye twasobola. Naye tumaze kati emyaka okuva mu COVID tetwongerako kuzimba. Twetaaga sente. Y'ensonga lwaki twetaaga obuwagizi bwo. Mukama agenda kuwa n'omukisa. Suubirira ddala ddala bingi. Ku luno ngenda kuyimba live music. Tumaze bango okuva mu December tukola no practice. Obulambo tebugenda kusigala kye kimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abayimbi bamperekeddeko. Beti na Maganda. Nali ntambula mu kkubo ne nsisinkana omusajja omujjukira oyo omwami we Robert Ssenyonga amusumba kati amperekeddeko. Twina Habat. Joseph Ngoma. Wow, Pastor Wilson Bugembe. Pastor Nabosa. Nangoli ono mwenyini nyino. Agenda kuyimba ona ntudde wano Mary Kay agenda kuyimba Julie Jasper banange Dr. Mponye agenda kuyimba Balija agenda kuyimba Kisakye aliwo mwana omuto ali mu kujja bamuyita Kisakye agenda kuyimba Jean PC agenda abayimbi banji bamperekedde gogomanyinga wadda eyayimba akayimba ne kakoma ku bulamu bwo ku lw'omukaaga luno tomusubwa agenda kubaawo ku Fidodido. Ne Mukama agenda kuwa omukisa. Ensonga lwaki mbadde nasirika, mbadde ntwala maaso obuweereza buno bubeere established okulaba nga bufuna ettaka kwe butuula, okulaba nga buteekawo na ku kizimbe ekitonotono nga kati ekiriwo n'okuzaala okwezaalamu ngamba okusitula abaweereza. This is my first born, ono omulaba Bisha. Ekisooka mu byonna ngenda kulaga ekibadde kimbuziza natandika ntya ekkanisa. Okuva lwe natandika ekkanisa mbadde omukazi akuuma records. Ngenda kulaga kiki ekibadde kimbuziza natandikira wa ate era ntuuseewa ndi ludda wa era ndagawa. Ekyo ekisuubira okukiraba. Omuntu yenna nga wandyagadde tiketi naye ng'olaba oli wala osobola okukuba ku ssimu yange oba ogirina oba osobola okugenda ku YouTube yange no Julie Deborah Official. You text a message there to sobolo kutusa ku ticket wonna wonna woli. Namba yange 0772-838-79. 0772-83-879. Ereeta manya gange. Ate era osobola okuba ku 0756-870-12. 0756-870-12. Ne bakuletera tiketi wonna wonna w'oli. Ne Mukama anakuwa omukisa.